You're too short to touch sense. Ne unyo musajja ayinza okusiba omutima akwambula engoye. Kya mutwe omumpi awunya ttaka ow'ekiwalaata. Musajja n'akuzaalamu omwana n'atakuwasa n'asigala ng'akwebakirako mu loogi. Otumugumirako amatako. Black Sugar oli mukyafu kye kisooka. Era alinga embizi oyo MC Meya alinga embizi. Era embizi wano ey'omukyalo gye bateekamu omuguwa eri amalagala. Onteera ekifaananyi kya Black Sugar wano oŋŋambe ku byombiri yani asinga obulungi. Ate singa kinyamba ng'oli musiraamu olinga embizi MC Meya. Ne bwakusanga emisana yenna otunanga ng'eyakazuukuka. Gw'oyagala kwogera gwe ng'oweebako yasamiridde n'oyiwa lebe. Wallahi oli mubi. Olinga embizi. Kubanga ontaddeko amaanyi gesa ntegera gye gava. Owunyanga embizi. Oli mukyafu. Olinga akapama k'embizi. Olinga embizi. Owunya n'okuwunya. He has verbal diarrhea. Nisooka kikyuma. Tula mu interview n'oyogera n'owunya akamwa naffe ne tukuwulire no nga kawunya. Buli musajja akwagalako yadduka. Ayogera speed olinga ekyalaani ekitungeze mu matako. Kubanga sisuubira kukwana. Kyatwala amagezi. Kyakuwamu kawalaata. Omumwa gukka gw'olina guzito wa kiro mukaaga oli kunze ovuma ekiwalaata. Kakitomera nviiri busiru. Ennyindo yo oli mwana wa buwala ezito wa kiro 8. Ew'okongojja tosobola kukwata ku magezi. My brother. Era buli w'omusanga atunanga eyakazuukuka. Mu kifo ky'obwongo bakuteekamu ebbina ly'embizi. Ndi kutujja bwe riti. Kifo ky'okwefaako noonye ku ddagala weetereeze oli mu kubambira ffe. Sajja omukulu atunanga zinja thropas. Bannange sooka weetunuulire. In fact Black Sugar oli mubi. Omutwe gumulinga box y'ebyenda. Ekisobola nakusenya can you imagine oli mwana wa buwala. First learn how to brush your teeth bro. Nze neewuunya ekika ky'omusajja ekisiba omutima mbu ne kikugjamu engoye. Tosobola mera nviiri ku mutwe musiru. Bannange olabika bubi. You have an empty head. Musajja ex-oyo yakuzaalamu omwana obadde mu bufumbo bw'omuyimbi naye ng'ogenda okyasooba naye. Atuula mu ntebe amagulu galengejja yasaamiridde ayo. Nkubuulira ngenda kukubamu episodes mpaka